Kamba wecho kule bila kuchimu. Echo mubaka. Beti Nambooze. Andike kone garu windi. Omanyi mwe. Mwe bana fwe abaronzi. Neba na abalimba kutu. Muli mfudu. Muli mbuzi. Bana abalimba kutu sadi. Tuli musitulago. Tuli musitulago. Tuli wangisa dictator. Kakati ulira. Beti Nambooze. Bamuzizayo mudwaliro. Mudwaliro. Bwabera mudwaliro. Government ya mwami Museveni. Government ya mwami Museveni. Esasula amujanjaba. Government ya mwami tekyaliko. Neko obote tiyachikola. Ne mwami Museveni achikola. Mwami Museveni. Government ye. Ejanjaba. Nambooze. Ngetandikira ku muntu amujanjaba emusasula. Buli lunaku ajanjaba Nambooze. Ku kitanda amubererawo si musawo amubererawo wawo. Afuna $4. $4 buli lunaku. Buli lunaku $4 mu sente za Uganda ku asatu mu musanvu katuwanyisize ku asatu mu musanvu. Eba milioni emu n'emitwalo ana mu munana buli lunaku. Omuntu abera ku kitanda alabirira abudabuda Nambooze. Ata mu budabuda yebawe. Government ya mwami Museveni. Beti Nambooze jasiba agamba tena cheyambye. Tena chegasa. Egende. Tulibubi. Abantu bakaba. Abantu banaku. Abantu bavu. Kale Nambooze abantu bavu. Nebawo. Tali mu bavu. Kubanga Museveni amuwa sente. Njagala bana Uganda mudemu amagezi abantu bano dalaba limu opposition bali mu lutalo lwa kujjako mwami Museveni omuntu ko mwagalo kujjako ngate yaba wa sente zifana zicho na janja bana Nambooze omubaka na wane bawe sente omuntu alabirira mukazi we Museveni amusasula sente banange muzukukete muli mbuzi mwemwe naba wagira nupu temuli mbuzi bana abantu tebali mu struggle laba sente zebafuna Museveni zaba ononerako. Gwe eyaba wagira. No kuba akalulu. No batera omubiri. Muba firi lila. Mufuna kati. Mufuna kati. Kakati. Bawa Nambooze. Buli lunaku. Afuna milioni emu. N'emitwalo ana mu munana. Za kulabira Nambooze. Munaku asatu. Munaku asatu gwe mwezi. Ngali ku kitanda alabira Nambooze. Aba afunye milioni. Ana mu nya. N'emitwalo ana. Muna kwa satu. Milioni ana munya. Singa Beti Nambooze. Amale miezi satu. Kuchitanda. Bawe. Bawa Nambooze. Bachireke. Aba funye milioni. Chikumi. Asatu. Musatu. N'emitwalo abiri. Banange muzukuke. Aba wagira nupu. Mbumuli musitulago. Muulire bannamwe be mwasindika mu parliament okuja ko Museveni. Muulire Museveni sente zabawa. Kakati etali mbuzi. Awo eja esalewo. Bali musitulago gwagenda okulwanyisa ate yakuwa sente ezo. Sije kuogera kubya moto kaza Nambooze katika ngende ku Nambooze. Nambooze ngali ku kitanda. Buli lunaku. Mwami Museveni. Mwami Museveni. Government ye. Ewa Nambooze. Dola lusanvu buli lunaku. Bwe tuwanyisiza ku bisatu mu nsanvu. Nambooze buli lunaku afuna milioni biri n'emitwalo atano mu mwenda. Buli lunaku milioni biri n'emitwalo atano mu mwenda ngali ku kitanda. Sinaba kuogera ku zaabu janjabi. Government ya Museveni esasula sente zonna ezijanjaba Nambooze ezeddwaliro zebetaga mu America. Njogera ku sente ezimuwebwa ngali ku kitanda awo awumudde ku kitanda milioni 2 n'emitwalo 5 muenda. Abasomesa bafuna meka. Sina yogera ku musala gwa Nambooze. Aha. Sina gutukako. Abasawo omuntu ajjamu omukazi namulongosa namujjamu omwana namuteka ku mabbali naddamu namutunga. Mwami Museveni namuwa sente meka. Abasawo ba sente meka. Mulira sente.
Mwami Museveni zawa, abamuruanyisa. Dala, bali mstulago. Mwurile sente, mwami Museveni, zama abasawo. Zama abasomesa. Nazioba Nambooze. Abali mstulago, yoku mujako. Aya God, oh God, katonda atusasire. Katonda atusasire. Tweta agemi twe, ejaba ntu aboji. Okutegeza abana Uganda. Bana abantu wali mstulago. Omuntu asiba ku TV ngategeza abantu abakunga bajeba kujeko ulira Museveni sente zabawa Nambooze buli lunaku afuna milioni 2 emitwalo 5 muenda katugende mwezi omwezi jukira ya mali emyeze jiwera ku kitanda omwezi zenna kwa 3 Nambooze government ya Museveni emuwa milioni 7 mu musanvu mu emitwalo lusanvu. No. Nsanvu mu musanvu. Milioni nsanvu mu musanvu. Mwe mitwalo nsanvu. Nsanvu. 77 million. 700,000. E mitwalo nsanvu mu musanvu mwezi. Kakati. Singa Nambooze amala emyezi 3. Kuchitanda. Emyezi 3. Government ya Museveni. Ebe muwadde milioni. Bibiri. Asatu. Musatu. Nemi tuwa lukumi. Oba mchivulira. Bebali mstruggle. Bajako dictator. Ate dictator. Ulira sente zaba wa. Kakati kwe genda. Okuatama inja. Okuwe polisi. Mboruani lira. Bobi Waini. Oruani lira. Banamboze. Bali mstruggle. Kujako Museveni. Kusente zino. Zebaba wa. Okugezeze motoka. Baba wa milioni bibiri bibiri. Batu are magere, milioni kumi kumi kubuli muntu, nebazi wa Bobi Waini. Entambi weziri, na uli omu kubabaka, ngari kutivyemu, orutambi jeruri, ngagamba. Nti tuazimu wa, tuwe ya galide. Bamu wa milioni kumi kumi, kubuli milioni bibili zebaba wa. Ulira, ababaka bo sente zebafuna. Ulira obu gaga, bwebalimu. Gosiba olekana. Mbubaru wangisa dictator, ajagenda, tuagala Bobi Waini. Zeba funa, mwemu funa kumeka. Kakati Nambooze, buamare miyeze 3 kuchitanda. Mwami Museveni, government ye, ebe wade Nambooze, milioni, bibiri, asatu, musatu. Kakati atemu parlamenti, afuna milioni ana, no kusoba. Mwemu misoso minji, entambula, simanya mafuta, simanya bichi. Buli mwezi, afuna milioni ana. Ezo size ziri za afunanga likuchitanda. Ziri gavumenti. Ya tekera Banamboze. Chirichi ntu chizibu nyo. Mwami Museveni yega la opposition ina kamara. Katugwe siruwala. Ngoro za antimage na kumujako. Oinzo kutema kwa mkono gukulisa. Mwami kubera ambizi. Government endala bweneja, ebyeja bijjawo, kati baagala Museveni abeewo, baba hudisa. Omuntu akuwa sente zo bwezito, inzo kwagala veewo. Nemu abalonzi baba n'abafuula mbizi, mbuzi paka di. Kabere Dr. Besigye bwajja, ebyeja kubijjawo. Basajja Mivule bwajja, ebyeja kubijjawo. Bano tebaagala Museveni agende, Nambooze afuna milioni ana n'okusoba. Mu parliament. Aulira. Mu mwaka. Abafunye milioni. Bina mu chinana. Mu miaka etane je chisanje cha Nambooze. Agenda kuba ngafunye. Obumbi. Bubiri. Obumbi. Bubiri. Ze milioni. Enkumi biri. Mubina. Ekisanya cha Nambooze kinagenda okugwako ngafunye obumbi bubiri. Bubiri. Mwobu kade bina. Kakati nolira sigaseko Nambooze sente zafuna buli lwabera mu bukiiko obwezo committee zawe. Sigaseko Nambooze sente zafuna buli lwabako jagenze ku mirimu gya parliament. Baba wa sente. Agenze weru padiemu. Baba wa. Bano bagagga bazibu. Baba limba. Museveni agende.
Museveni tumukoye. Museveni abantu bamukoye. Abantu bamukoye. Nena awo mukoye Nambooze. Aba wakaba nupu. Dada nama Museveni mumukoye. Mubuli abaronzi bamwamazima. Mucha azanyira kubaronzi. Muba gamanti basaje mifule ye mubi. Kubanga ya agenda. Ewa President Museveni. Museveni bwa agenda. Basaje mifule. Oja gena ne Museveni. E Tanzania. Muja kudeo ne Museveni. E Rwanda. Namwe banambooze mbagamba. Bana Uganda rubali famu mbuzi. Nebadamu amagazi nebafuke ndiga. E misinde jibali batwara. O kubali imbanti musitulago. Nenga mugagawala mugagawazi. Ho! E chiri muguru hao. Bwe chiri watuka. Nambooze taka kwa limiride. Lili kankana.